zimbira na henga faba liyo kola chi faba liyo zimbira mchiraba kwa anga liya ikuwebo weba leno weba leno Kuchi abantu beizanga Imba irenko ba Chibuti imbo nabana vandino abasoma Hae vazira school fees Imba irenko ba chokusoma kuva mu primary Maka university kuve kwa abuerele Ricardo, Tinacho, Bailenkova, tu connais au coopératif Mungai Fabana Bebusoka, tu connais au coopératif Verica Devia, il fait tout bien qu'on est là, tu connais Moussoukari, tout le monde. Badengamba, akagerika abantu we muvuga boda boda nganagwo mulimu. Badengamba, tukutongoze kuve mulimu nga boda boda, tujisale tebele nga ya miliyoni, miliyoni basatu. Sikyekyo. Abantu beiganga ebanga linji nyo mubadde wanona dala bajjajja nga mukola abamu tebasobola natuka mu mirimu gya gavumenti naye nga musasukira omusolo okuva nga mukyali bato badde enteesa we mutuusa ku myaka ataano n'okweyongerako ekisooka buli kye mukula tuleme gavumenti ereme kijja ku musolo ekyokubiri si buli omu kiyasoma asasula pensioni tebadde ngamba gavumenti ebasasule Zenga katumba ambadde nteesa nti sente ezo eidha tubakendezeeko oba tuzikendezeeko kwanga lya ikwebo webale eno webale ebibuuzo ekibuuzo ekibuuzo ekisooka okyogerako kyo ekyokwegatta abeesimbye abakandidati oyo kompitita nti wammwe abenga agenda ekintu kiri bwekiti ekintu kiri bwekiti saawa zino abanayuganda mmwe abampa ssente webale ino maama Abana Uganda, sawa zino mwaba liyo kumpa sente. Lati nyimirirawo ne mbasalirawo nga mwaba ino kunsalirawo. Siwe chiri, mwabana Uganda mwaba ino kunsalirawo che mwagara. Njagala kubajja kweri gavumenti ey'omuntu okulowoolereza. Njagala kulowooza y'ensonga lwaki. Manifesto yange sinnagitya. Njagala naawe onkubire ompe ku kirowoozo ekikuluma. Nkigatemu Katumba we. Mwami Katumba tumusimye ino tumusubira mu birungi byerere olokuba muvubuka olokuba muvubuka era ebigambo byatuwaire bitwiziza mu amaani n'esuubi mu Uganda yaife eno ne mu Uganda yaife kusira olugye nga tubonaabona be aye nga nze nsaba begaite galala ni bobi batolewo omuntu nakyemalira Katumba nkusaba aidha tutwongera okulaza Museveni olw'okusinziira saa yenda emiti emitono ekibira tukwenda abanaku obukulembeza obundi emyaka ebisanda saa yenda kino kyamukaaga pulezidenti mulala twenda kuenkyukakyuka nakino obulungi yena ava muyigira musee yawumule